kakati olabe bivamu. Osubira omuntu oyo kyagulanyi gwe waguza kadi okukuwulira. Tekisoboka muganda wange. Teri muzadde asangibwa mwana we oba akwatibwa mwana we nga bemva ate n'anenya omwana bwe kiba kituuse naye okubba enva. Era amutunulako naye n'atunula eri ng'atamulabye. Lwaki ensobi wagikola mu ntandikwa? Kyagulanyi ekibiina kyakulema okuzimbira ku integrity and transparency. Ky'ova olaba nti abantu bavuma abantu mu linnya lyo ne babawemula ne babatyoboola era n'olemu okuvaayo okubagambako. Kubanga ekibiina wakizimbira ku bulyake, ku nguzi, ku bulimba na ku kutyoboola balala. Wesiba kulukirimana omudahemuka pure naye kiriza gana tolowooza nga ababaka abo aba NUP nti bali kuwulira okusinga bwe bawulira Lukirimana, kubanga bo bakimanyi lunye nti ekintu si kikyo ekintu kya Lukirimana Lubongoya. Twakukoowoola wano ku UNN wetakkuluze ku jjembe lya Lukirimana wagaana. Ababaka kati tebakuwulira era bavuddeyo lunye ne bagaana. Ekyokubiri kwe kubeera ekitundu ku mugabo Kyagulanyi. Kasitobere kitundu ku munyago oba n'oba ng'ofuna ettuntundu ku munyago tosobola kuwaayo oba tosobola kukwata mubbi oyo ajja na munyago ogwo gw'ogabanako naawe ng'omuntu. Kubanga kyeyoleka lunye mu kibiina kyo Kyagulanyi nti ababaka bano buli kye bafuna olinako omugabo gwe ng'omuntu, va ku by'ekibiina ate n'ekibiina kuba kirinako omugabo gwakyo ogw'enjawulo. Kati mbuulira Kyagulanyi, kubanga nali sikiwulirangayo nti Besigye afuna sente ku buli mubaka, asoloza sente ku buli mubaka ate n'ekibiina kya FDC kifuna. Nze nalirowoozeza bw'oba owuna w'ekibiina sente zonna waligambidde ddala nti akakadde kamu kajje mu kibiina. Kati kye ekibiina olw'okuba kikyo eno munda mu management ne bakwawulirangako emitwalo egy'ataano gye twawulira egijja mu kibiina kyo. Naye kati kino kyeyoleka lunye nti ekibiina si kikyo era bwe zinaatuukayo Lubongoya oba Lukirimana ono tajja zikuwa omudahemuka, balina zikuteera ku akawunti yo ekyo bwe kyalaga. Omuntu yenna alinamu amagezi bw'atuula n'akirowooza bw'akiraba kyali kya buswavu nnyo Kyagulanyi okusaba ssente nga ggwe omuntu ate ng'olina ekibiina. Kitegeeza nti sente ezo tozifuna mu makubo matuufu era tezisobola kusigalawo oba kuweebwa oyo akuddidde mu bigere singa oba ovuddewo ku bwa president. Kitegeeza nti ne bw'ovaawo ojja kusigala ofuna sente ezo kuba zizo. Ndowooza kye mwakkaanya ne Lubongoya nti eyo ye sheyayo. Just wano kugatta mu bugasi dots. Naye nze sirina bwe mpulira director wa kampani
atenga agama abakozi nti aa wadde mumpaddo musala nga director na ye netagayo neza kameze waka kakati ezo muzitekenga kwa account ya mukyala wange oyo aba director waba director aba wannabaki kuba ekintu kiche ate lwaki yebba lwaki ayawula lwaki tatadira niye ne bazimuwa oba ne yeyongeza omusaala nabanga kuwajja nawa mukyala we ebyo nno byebimu kubikulaga kyagulanyi nti tosobola kukulembera gwanga olina bubezi bantu bovugira kintu kino kubwobu obuyisa n'obuze oredde obweyolese butegeereza ddala bunafu mu management y'ekibiina kati ate olw'eggwanga ababaka bano ekyo kiraga nti balina okufuna ssente ezo basobole okuziba ekituli ekyazino ze bakuwa ng'omuntu ate ng'ekibiina kuba bo zonna baziraba zizo kubanga buli mubaka akuwa ssente ye buli mwezi ng'omuntu gwe ekyo wakola nsobi kale olaba neyawadde bano enguzi yaganye okweyogera n'agaana n'okusayininga awantu wonna naye ggwe n'ovaayo n'okola ekintu kino ne kiteekebwa ne mubiwandiiko nti zino zigenda wakyagulanyi ng'omuntu ate zino zigenda mu NUP. Now tell us the owner of the NUP, lwaki tomwogera? Kubanga ekyo kyeraga oba kyalagalunye. Bwe kibeera nga ssennyonyi zaakuwa n'abalala ze bakuwa, ekisooka wandibadde wasooka kwejja kukufuna mugabo ku ssente zaabwe. Bana abaana oba kati katubatwale balinga baana abo b'okulembera tosobola. A father, you can't do that. Ofuna engeri yonna gy'osobola ozifunamu. Nkiwa Lukirimana Lubongoya yakusomera diirwe eyo. Buli omu afuneku naye yayagala ddu kusuulamu. Gwe wawulira ye yeeteekako nti ye balina ze bamuwa. Naye ky'ogamba tafuna ssente mweni UP Lubongoya n'okukusinga gwe Bobi Wine. Gwe tokiraba nti yakulabisa yasigalenga mulungi era bano bammemba ba parliament bakyawa gwe olwa emitwalo egy'ataano gye bakuwa. Kankubuulire abantu bannayuganda tobamanyi kyagulanyi. Olaba oli akuwa emitwalo kkumi n'akulangira kakati ate ono agenda okuwa emitwalo etaano emyezi kkumi n'ebiri okumala emyaka etaano alikulangira ati aligamba n'abaana be nti ssente zonna ze yakolanga mu memba wa parliament kyagulanyi ye yazirya. Lwaki Lubongo yayete yagamba kale nze bampeeka asatu bw'obaggwa otutta ataano? Kuba yayagala kulabisa ggwe. Kati ndowooza olaba emiguwa gye weeteekamu. Lubongo yasiye yavuddeyo okusaba bano ssente bazizzeeyo talina na walabikira. Ggwe gwalabika kuba ggwe mutwe. Omuntu tasobola kubeera nga bwabba akuwaako ate n'omuvunaano okubba. Tekisoboka kyagulanyi. Just coil your tail between the legs and shut up. This mistake you did is the reason why you are losing integrity and relevance day by day. Ababa kyakuwaga bakulimba ku social media, abantu abategeevu bonna kyagulanyi bakuddukako. Ye bw'oba wabalina